wabari kwe kumina kumukutu wa Uganda lifestyle. Enambe zili ya wansi, ugena kuwela ngo itako. Atele osoburo kubango funa, edagari kujanjawa, uendwa dezu wa manga. Katika akati, omchara Gloria Lukundo alimukula ajana. Omwana we, wa miaka esatu, ono ya omuliro. Sawa zineno, alie mbizina vya sese. Yali abeera Masaka ku luguudo oludda embalala. Naye munnange nga omanyi bya Katonda. Kyajja bubi omwana we najja. Feesi yonna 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 era twogerera anoonya buyambi omuli ekyokunywa n'ebyokulya. Kati kaakati ke mugisha atahiya ono nonno yagezaako okumudduukirira. Amugamba jangu ogirobera wano. Jirobira mpola mpola nena munenga omanyi era naye iyo kubidomulanga nakamba wadomchalo no muyamba nera nsaba bazya kisa bagere maso nokubiranga bankwatiza korinsonga nange sesobola bulungi omwana ono yajja myaka esatu abambi yali amulekedde mukuru we nenga mukuru we kwamulekedde ne wa myaka 5 kazi watunasala wagenda atetenkanye asalo wagenda iye kati kando jibali bakolezeza bwetyo yagenda masono okubeeranga igwa neyo cha ebintu mu nyumba mukugwokocha ebintu mu nyumba mukazi wattu yajja kiwalazima abamugamba nti ennyumba ye yidde mukutuukawo nagezaako okutaakiriza omwana era bwatyo yasobola okubanga amutaasa naye yagenda omujjayo ng'amaze angacha. Kale, chibi nyo, chibi dada. Tado oba, kando, ebintu ebibyokya nnyo amayumba g'abantu naddala nga ebintu byeriraanyiganye. Jukira nti nno, omuntu abeera ne kando, naye nga waliwo wali kesi ya engoye z'abaana, waliwo wali ekitanda, wansi waliyo ebigoyegoye, kale bwe gamba nga n'oba asudde kabiriiti bubiriiti, kasobola okugenda maaso n'okubeera nga kooca enju. Olw'ensonga nti ennyumba eba erimu kafunkunaali mungi nnyo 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 nnyo. Kino bwe bakimaliriza nga bakiteeka wali kiri nga bakiteeka wali. Kale mu mbeera bw'etyo ky'ova olaba nti ebiseera ebisinga kibanguyira okuba nga singa babeera bakozeemu ensobi oba okulagajjala ennyumba zaabwe zikwata omuliro. Ojja kwekanga abagagga era nabo bawulira nti gaasi yayokyeza ennyumba y'omugagga, amasannyalaze gas parking nigochi nyumba ya mugagga kati munanga atefa abavu wewe no uli anti kando akabiriti esigiri nebirala kale zona zona zibirante kateka za Katonda omugagga no mwavu fena tukenda bantu we wamu just tuina kusabu sabi tubere begendereza nzisiga mudishi.